power. NUP. Everywhere. NUP. Papa, the you want me? Good to be warming. Father Makanga, our parish priest, all priests here present, our party leadership, my friends, my brothers, my sisters, my crazy friends, my comrades, my family, basebo na banyabo mbitini sabyanyu, because it's Uganda. Banange, I am humbled to have you here today. Mwebali nyo, mwebali gedala. Ba mama bange, ba kujia bange, sigenda kogera na mwe nga president, ja kogera na mwe nga mtamani wa mwe. Babi, sigenda kogera na mwe nga president, ja kogera na mwe nga mkwano go, nga chaliwo, nga tano. The leadership of our party. Still, today on my birthday, I want to talk to you as friends, because many of you are actually my friends. And I want us to be more of friends in the coming days, because that alone will help us to do whatever we're doing as people who care for each other, not as politicians. Kino kanchidemo, kwa microphone, kwa jijie kubuja. I pray that we develop a relationship of mutual friendship and not just as colleague politicians. My fellow artists, the journalists, we never want to hear me when I'm saying, nyo, okubalaba. Sanyusenyo, tunakuluwa lero, tulifena lero. Sija chikweka, chinuma nyo. Okubato lwa lero, kubakde yange, sili nchali wange nubi yani wana. Chinuma nyo, tidani maji kisili na ye. Chinuma nyo, tisili na edimutwe. Chinuma nyo, timikwano jafe, petuli na jo. Ngati tima ina musango. Ngabe chigambi wa, the leader sees the way, goes the way, and shows the way. That's what I did. Nenda bechitufu. Nenchi miri yako, nesako mao, nenchi laka ne mikwano jange. Atenga banju kupo, bali bachira wada. Eruru achibaga baga mbapo iche cho. Netu miri yako mazimago. Natutuliba koziba mbami sango. Netuliba menjiba mateka. Neba yolebwa, neba silibwa. Pako nakuluwa lero. Ukose kulo, nabadeke chitalia. Nimuchala wa Nubiani, niba wala wa Nubiani. Na ye chanka suse wala nyomu, wala wa Nubiani muto, suha. Beyabu za mama wenga mpuli ya nti mami. Bade manyi wachi li dadi tuge na mula bako. Na ino ukula bako bulabi, unubiani ba wala vini kata mulaba. Chansu de wala nyomu. Na mpuli da obuzito obubunanyi ziwa kumushima kwanga. Na inge chizamu amanyi. Dinami kwano janga bali mkuita mkasira kazibu esawi ino. Bamanyi jisimu sangu gwawe jibali mukomera nange simu sangu gwange jibali mukomera wabula musangu gwabo banachemalira musangu gwabo abalina okubanga bako bamazima nebatala bamazima musangu gwabo abayin betusasula okuma mateka nebamenya omenya mateka nera tumanyi ikatonda tabiranga ko usaidi yabo abanyigiriza abera naba abanyigirizwa nadalanga abanyigirizwa abanyigirizwa manyinji ne wano wetuli weda mpisa mama songa ndaba banna pe banji nyonyonyo baka bama komera njagala kusaba abaka bama komera muimirireko abaka bama komera bana bana bonna be mulaba baba demukomera batulugunyize nebwe mutula batulugunyizibwa bakubibwe mitugo ngati baina musango kibaina chebakoze yeso musango kwabwe
Chakulanyi kwe simba kwa presidenti ne bagamba kituwa kira chakulanyi era tugenda kutambula ni chakulanyi batu yola nabo nange wamu nene banzi jamu kubanga baina ekigende lwe chendaga ekibalaganti a kumwagira yetu jam baisa bubi na yenga bande tabulesi paka anu munyonyi ya maji bone baba siba government ne gamba baba sanze na masasi ngera bwe bakola bulijjo well chikendewa changiriru tichibadi chapo kira hapo nsongezo. Na ito sobo la kuze wana. Ito sobo la kwe wana mazima. Omu muna femoni kisibamu tute ngalibu vi. Tuo kira kati na inga bana pebanji kibanda dananguru. Wali omu kumikwano jange. Gubaita seka waluna. Alimudu aliro. Irubaga, rubanyuma rumu kwata ne bamukuba kuba ne bamusala sala ne bamucha pasi ne bamukula mwenjala. Nalabye omwogezi wa polisi nga abayo nga yegana. Nga yegera ku social media je bagala by the way. Ne bateka oneteka. Jo yanage na ku social media ja kuba menyeteka. Ne nalabye mwami enanga. Nga budde yo nga gamba tebanda mutulugunya ako. Bobi Wine byayogera bya bulimba bamanyi bulungi nnyo nti boyogera ebyobulimba naddala ebikuli kuleveyo bajja ne bakwata naye tebazize kunkwata tebambunanye ennaku nyaku ttaano twakerera ku mawuli ag'ekikanga bwana ng'omu ku mikwano gyaffe munnamawulire ali awo murasita abamuyita Adadi mu biru nga bamuwamba yasembo kulabi wako nga tuli wano na iye ku press conference. Pia dayo neba muamba, neba mutemula, neba musulawe kanyanya ukubo. Bwebi chobwe bigena maso mikwano jange mu Uganda, wano wetuwa kira bino vya njo kira si filmu, bino vya dala, this is what is happening in our country. So even when we are supposed to be celebrating, in times like this, we don't talk about celebration because there is nothing to celebrate, there's nothing to be proud about, there's nothing to smile about. Neba za Katonda, tinuluna kubwe tutiwacha. Nyaka satu mwenda igise, lwalero. Mchala kubaita mangali tanaru mkuma, nanzala, banzali na murutalo. Murutalo ulo, chitange na hii yalimu yekira. Ne jajange na hii yalimu yekira. Jajange, Joseph walakira hii ya Suzanga bamu sebe ni abu. Chana kunyoti kasire kuanga ya fa, na hii andibadachi bagamba. Era jajange, njiga manyo mikwano jange. Jialimu saja wamanyi nyo, Joseph walakira. Na hii nyumba hii yalifana nangoro vidi, baji kuwa bikompola yonani tula wansi. Kubanga yale asuza bayikira bamuseveni ne banne omukazi ya nzala yali musawo biranga akolera nyesi naye mwaka kwa kyenda musambu bweyafuna accident bamuleta ngire bye nzijanja babye bigenze bisebengerera bamuleta ne bamusulawo kudwaliro emulago yali asabingi demyaka egisukka abiri kubanga tewali musawo na mukola ko yabeerawo paka we yatonyo musaine kumukwamu na hapa oye mama zara so tubanga twagala kutereze kwanga lya pe kibera personal kubanga tumanyi tuli ba wano tuli stuck here tulinge mitija wano tulinge binyonyi bya wano this is a home sija sukubera obezi mtebe mtebe tuvimbe no we want a better country twagala musi ya pe nga unaku lwe bakuzaala olw'ennyumirizaamu kati tuli celebrating ensonga lwaki tumanye nnyo okutereeza ensi yaffe naye ndi musanyufu kinazaalibwa myaka mingi egiyise nange nalinga abavubuka abalala si lwakuba nali seefaako naye waliwo emyaka gy'oluzingira mu direction kuba maama yali angenzeeko siri na tata na ye yali mitobo je. Na ye wade babi onjibisi za anuninga mba e. Na ye mwanange na ye jaka lukwe baza lukunda kekubo. When I met you, my life turned around. And you know it.
One, I did not deserve you. Depending on where I came from and how I saw myself. And I've spent most of my youthful years trying to improve myself to fit such an intelligent and beautiful lady. I hope I'm succeeding. But most importantly, thank you for being a friend, for giving me a chance to have a mother again and a father again. When I go to Rubare, I feel at home. I feel like I have a father and I have a mother. Bakubino muhozi ya gama ntina ina umomosa voru kusokuwa sumuwa lumunyanko. Loi mbubee kona awe. Kwebela mwankole nimbo mnyankole mwenyini. So I celebrate you and appreciate you for that. Bamama, mwebale nyo, mama oyo ayogede kona mwe, petumuita mama sise. Nama nyagama tupu ya Sara Buyinza, ye yasikira mama wange, she was my mother's best friend. She's my mother's sister. Era mama bwe yafa, bwe yatulekera. Era mama oyo mukambo oyo temulaba kwerungi yawe. Era mukambo bwe butukipinze in order. Baganda bange mwena, thank you for being good, big and small brothers. Hey, bwe batuzaala mama yasoka kuzaala Nyanzi, yawe. Namuleme nazako pasta tazi pasta aliwa nazako Juliasi au nazako nze kuyama mbatilemu yasoka kuzala Nyansi ama Nyansoko si mkeko kuyamaru kuzala Nyansi nazako Edi yawe sabo yimutumutu. Weyamaru kuzala Edi yawe, nazako sister afe kubaita Namuleme Catherine. Weyamaru kuzala Namuleme, nazako kubaita Pastor Sentamu. Alalika agenze kubatiza andika. Weyamaru kuzala Pastor, nazako Julius Walakira. Julius Walakira yaliyalo uzachigade. Na ingiza unze. Beyamara nazako sister wange kubaita Mirembe Irene. Namara nazako mto wange kubaita Banjoman. Beyamara Banjomani nazako mto wange kubaita John Sentamu. Beyamara au nazako mto wange kubaita Mickey Wine. Weyamara nazako mto wafe kubaita Dax Vibes. Weyamara nafa. Ate musisi, ee nabali bantu masibu. Na chigala watu. Tuchenyumirizamu no nti banange omuntu okufa kiremenga mpaka abya wabala tujukirenga tike kibere kijanjalo bichigwa mutaka kina kusoka kugonda ate ne kimeruka ne kivamo bijanjalo kiringi ze ngira babi wabagambi nkola buli kyensobola okulaba ebirooto mama byaina bitukirira. Mamo yayagalanga nyo ensi ye. Mama yayagalanga nyo abantu. But most importantly, yayagalanga nyo oku empoweringa abachara. Saso bula chikola. Neobu liyao mirimu jape katuge na maso tuli chikola kubabu mkaso. Nedero, njagade just kusima katunda lwekirabo ekyobulamu kyatuwadde. Bakadde bange abanadini katwalo mukisa guno okubebasa. Mwebale kwogera bigambo ate ne mubiyimirirako. Mwebalire ddala. Nze ndi musajja mukatoliki era nkyenyumirizamu. Ne father mukadde wange bwana mukulu nze bwe mbeera mu basiraamu bampita swipe.
biswa bawedde emirimu kubeera Katonda tusinza omu naye Padda nga bwe batubuulira mu Ekereziya Katolika nti mubeere baamazima amazima gali bafuula ab'eddembe mwebale kubeera baamazima mwebalire ddala fenno ge mazima ge tuyimirirako mukirabye bakadde baffe ibangi nnyo banadini baade nga boogera amazima naye bituuka ku bintu bibiri eitha ku kutya kwabwe oba ku mululu gwabwe amazima nga gabulawo yensonga lwaki essaawa zino Padda abantu battibwa bakwatibwa buli lunaku naye wakati mu kutemulwa kw'abantu n'okutyobola eddembe ly'abantu osanga nga bannaddiini batugamba mbeere ba mirembe tuli ba mirembe mukadde wange n'ate be tusasula okumakinga shuwe emirembe gikumibwa be bamalawo emirembe be batirimbula abantu nga tebalina musango so omu si babiri olunaku lwaleero bannaku abasukka mu 13 bali mu makomera nga tebalina musango Padda amateeka gatukkiriza okwesimbawo naye ebitundu 98 ku basibe abali ekitalya basibe ba People Power basibe ba NUP omusango gwabwe kubasanga nga bambadde t-shirt erika ekifaananyi kyange kutuwagira na kubeera ba NUP omwono mwe mulina abakulembeze abalondeddwa nga bali mu makomera naye mukadde wange wakati mu ebyo okugenda mu maaso ojja kusanga bannaddiini nga tebaagala kubiraba tebaagala biwulira tusaba omukama abakwateko bamanye tibakiikirira Katonda era bakiikirira kigambo kya Katonda nkakasa tewali ddiini ewagira butali bwenkanya teriyo ddiini so njagala okubeebaza bakadde bange naddala Ekereziya Katolika olw'okuyimirira ku mazima babakisizakisiza miraba naye bakadde bange manyi mwe mukimanyi n'okusinga nti Katonda asinga abo bonna bonna ab'obuyinza kuva ku Nebukadduneeza paka ku Bafalaawo paka ku be tulina olwaleero abatapima wadde mu Bafalaawo ne Nebukadduneeza so era ffe tugumira kummwe kubanga bwe muyimirira ku mazima kitwongera okukakasa nti ya naffe tujja kuyimirira ku mazima tubebaza bakadde bange mwebali nnyo mwebali ddala bannange leero sigenda kwogera bingi njagala beebaza olunaku lwaleero twasazeewo tukozesa kusaba busabi Katonda wano okumwebaza olw'ekitone eky'obulamu naye n'okumusaba kubanga oba oli awo twandibadde tujaguza singa wabaddewo amazima go baagano gagoberera amazima agawandiikiddwa mateeka amazima agalabikako n'amaaso akakiiko k'ebyokulonda ne katunuulira ettemu n'obumenyi bw'amateeka ne bulugo ayimiridde mu bulonda naye ne batalinda yadde okubala obululu wabula ne balangirira boosi waabwe twagenze mu kkooti si kuba nti twesiga nnyo abalamuzi abali mu kkooti naye twesige kkooti nabagamba twagenda mu kulonda si kuba titwali twesiga mwami bya bakama ne kubanga twali twesiga demokrasi era ne tugenda mu kulonda nga tumanyi nti bya bakama mukozi wa Museveni naye nga twesiga bannayuganda nga tumanyi bannayuganda bajja kuvaayo balonde era nga tumanyi tujja kukozesa omukisa ogwo okutuuka ku bannayuganda tubabuulira amazima gonna omukisa ogwo twakukozesa ate Katonda n'atwongerako n'omukisa omulala kubanga twabagambanga ettemu n'obwannakyemalira n'obumenyi bw'amateeka mwami Museveni n'abamwetoolodde bebafumbekedde nga tebakitegeera gino emyezi ebiri gyatuyamba nnyo okulaga bannayuganda mwami Museveni yeeyanika n'asigala nga ali buliri era buli munnayuganda amanyi ebyava mu kulonda era amanyi tebyava mu kulonda si byebyo ebyalangirirwa kakati twagenze mu kkooti nga bwe mbagambye nti ffe twesiga amateeka tukkiririza mu mateeka tukkiririza mu kkooti wabula kakati ekigezo kiri eyo eri abalamuzi baffe okutulaga
tibo bakiririza mateka ago bakiririza mbwenkanya era banatuwa obwenkanya ekyo kibuzo kiri kumeza yabalamu nera ngabuli kyo bwembagamba ti at the end of the day the people of Uganda will have the final say. Tulindiride koti sija kuogera nyo kusonga za koti na ye njagaluba kakasa nti mwe bana Uganda ye mwe muina uyinza obusembayo era mwe mutiemula okusalawo okusembayo mikwano jange njagaluba saba mubiri bagumu njagaluba saba mukirize mubiroto byamwe mukiririzemu banji nyomu kubidwe migo, banji nyomu tisidwa, tisidwa, banji nyomu sibidwa. Na inga mechino bagamba, kwe mutu nula musezi tuwe tolode, nesezi tolode siyo na yona. Eno process baji itamu. Eno process, njaka lo kweba zao, nerebo mpuko doi chitabo chompate. Nena mwe, njaka lo pasaba. Abaso kula mfube, okuno nyeleza, obo kusome bitabebio, obo mkosene internet, mkose YouTube. Muno nyeleze kuba dictator bonna kiweta chikatano searchinga ku Africa's most brutal dictators kuba the world's most brutal dictators kuba ko mu video bada chikatano da chikakumi da chikabiri kawungu do karabe ojja kulaba ngebige na maso mu Uganda mu 7 byali mukola ba dictator bonna abajidwa ako bagenze step by step ero jja kwe unyojaka ebano step sibena bweziti era kijana kuyamba okumanya step kije tuliko. So mutwalo bude banange bin biri everywhere around us kusimu yo take time and do what and research oje kulaba timwana watu webiti webibira era babera abantu babulijonga mwe abatembeyi abavuzi ba boda boda abakola chi zeni musanyufu nyo kya bakulembeze ba NUP na dalaba MPs ne ba mayors na balabe twakalonda bakirabirawo era yendagano gye mwakola nabo nti bagenda kubera abakozi bammwe mu abantu babulijjo mwe ba boss mwana watu bya ddala mwe mbera ba boss fabakulembeze tubera ba servant tubera baweereza bammwe naicho tichina kusigala mbigambo chino kubera asserted mwina okukya asatinga. So muna atuwalo budde, nemula baba dictator angeli jeba kwa. Chija pongere suvi, kwa moja kula na msebe na liku laini, esembe na yodala. Banange, kuluwa lero, yes, unakuluwa kusaba katonda, na kusinkana na kuwayamu. Ndi musanyufu nyo, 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 ili familia yange. Baba siti, we wale vigambe vyo, vyo gede. Oyono baba siti, we baba wape, tata kwaya soka ukuzara, da, miaka mingi nyo. Eye mkulu wa pena pena kwetutako. Na ye yaweleza ekwangalie era isemu binji kulwa family ne kulwa Uganda. Era tukulabira konyo sebo. Na inja kwa lukumaliza nga salutinga ne family yange, family yaba artist. Banange mwebale nyo, mwebale nyo. Siku njagala bakazi ng'omuntu naye lw'okwagala eggwanga lyammwe. Mwebale nnyo. Aweka moche waffe. Bw'oyitawo ffe twakulya mu ghetto naye ate eri mu ghetto munda. Waberangayo. Okay, n'akamba kapenga ka ghetto naye ate waliwo obuyumba eri ku luzzi. Waberangayo akalenzi. Nga bakayita Hillary Kiyaga. Kamala ni keita ka Hildaman. Kanjagalanga nnyo naye kimpanya ekitiibwa muganda wange. Okulaba yate nawe oyagadde nye nsi yo na mwena abanange mwebale nnyo mwebale ddala Patrico friends I celebrate you ate mwebale omulama okuputinga above yourselves banaye mwebale kutuweesa kitiibwa nga ba ati kasubira nange sibaswaziza bakyaliba bavimbisa kibakubira besi mwebale nnyo ba artist banange nandyogedde ku bangi nnyo naye sijja balondo baba malayo mikwano gyange ba honorable members ba mayors bakyala n'abaami sijja kwogera ku mwogezi waffe kansolewe sijja kwogerako ku bye byaffe biwanvu naye banange mbagala nnyo bawa nnyo ekitiibwa most importantly I celebrate you
Today is the day I was born. I'm thankful that I was born. I'm thankful that I was finally able to realize that I was born for a purpose. And like I said, I will live at least the rest of my life trying to actualize that purpose. I know that all of us come to this earth for a purpose, to make a difference. Era kama wanaba kiriza fenanga tuku wataganye tuja kutekao enja uleyo fenaji tuwa gali zenzi yape kana emweba ne nyumweba li dala pada makanga zikirizanzi de mungu kweba ze kuloku kiriza kulembera mwene misa na mwena mikwano jange abana bafe mwena mwena mweba ne nyumweba li dala mikwano jafe mwe na dala abantu babuli jo abana angaba Sharoni nimugumire emiggo, nimugumire amakomera, nimusiga nga temuina chemunonya particularly naye nga mwagala contributinga ku Uganda mpya. You guys inspire me a great, great deal. Tubereyo ne babi ne tubageya ne tugamba abaana bano bannange emitima kye kyandika mpya nosanga Sharoni jangu wano nsonyiwa kampulondobemu ono mwana muwala omulaba zerero lwe sosomu la bangayamba techitete yujaka mwani nyaka ipanga leonali mwulabite abera mungo za struggle zine mbili siroza tiyazaka na ino mbili kwenka wewa nisanyo babu salirako mkomera na ye mwanyi naze mwebali nyo mwebali redala. You inspire me a great deal, but not only me. Mu inspiring abantu bangi twalinga campaign trail ugenze Masindi osanga waliyo Dennis Tewayo, is it Ronnie City Uma? Nico City. No genda wanga waliyo Edimu Tewayo. No genda ringa waliyo Sauda Madada Wayo. You guys are such a force. Never ever ever underestimate yourself. Temuinyo manga mikwano jango. Take it from me. You are the real revolutionaries. Yemwe abalali. Yemwe bebayo kira kubali. Era chemba mpaka manga buli jonti. Please hold us accountable. Fetuli wa servant bamwe. Hold us accountable. Hold those leaders accountable. Make sure, of course respectfully, but make sure they are a reflection of you, the common people. Bakulembeze bannange banjogedde bingi nnyo na ye olwaleero katumukwase Mukama. Sabire mikwano gyaffe abali makomera n'abo ababuzibwawo abatannamanyibwa waje bali n'abo abali malwaliro abazengulu n'abatandandangulu n'abo abatemulwa betwafuna omukisa okuziika n'abo bebaasuula eyo Mukama agumye famiri zaabwe Mukama atugumye, but most importantly Mukama atuyambe tuleme kuva ku mulamwa. Lazima babere nga tebaasibibwa bwerere, nga tebaakubibwa bwerere, nga tebattibwa bwerere. Ndabye omulenzi omu nga takyalina kugulu n'omulala mulaba bwafaanana. Bino byonna baabibatuusaako si lwakuba balina omusango naye lwakuba nga baagala Uganda yaabwe. So bakulembeze bannange, whenever you are in parliament, whenever you are in council, whenever you are offering leadership, remember this. Bano tebesimbangawo. No. Bayimirirawo okuwagira ffe aboogera ebibakiikirira. So bwe mba muyisa amateeka mu parliament, bwe mba mwogera, mulowooze ku baana bano. Mubalowoozeeko. Ono engalo muziraba. These are the representation of the common people. Banji nyo. Banji. So let us always be reminded that is what we represent. We must be a different breed of leaders. We must never be the kind of politicians that they loot, the kinds of politicians that they wanted to escape from. Uganda imiride nape, Uganda itwesize, na iba tutateko eriso atenge eriso joji. Pasemu neba nyabu mweba renyo mweba itela kumpuliriza. Kamalizenga neba za Katonda lo kumpo mkisane zaalibwa. Na yate no kumpo mkisane sigala nganchari mulamu.
Onda wajenda wa mwebi mtu. Haka tunda gena kusigala ngachanku mingachari wu. Genda kusigala ngadimula msige nda kufaa. Atene wena wafu deja fili lecho chitufu. No kufasi kutia. So mwebali nyo mikwano jange. Mwebali edala mkama vampero mkisa. Babi mkama kuo mkisa. Mwebali nyo. Kiranja pikuli langa mwene kumari. Kana mwebali nyo mwebali. Mwena kuita ati mwengele ku protoko. Manisa idieno ninoji higitze nyo protoko. Kati protoko. Kakati mwebali nyo, mwebali de dala. Because of time and the weather.